zino enyinde bibiri zigata ku kiwanga zigata ku fronto zigata ku esmoid zigata ku sphenoid ne maxillary jemi watu ena ejikole ekiwanga singeno watu ejo jirwala najo gisobola enyama olwe enyama ejetoroddeko jetuita sinus membrane Membrane. Kati waliwo tuita sinus membrane oba mucosa membrane kuga waliwo oluwa olububi olugenda luyita miwatwa oba ennyama etwala emidume egyo paka ku mumiro paka ku system y'obwongo paka mu matu muno paka mu kamwa paka ku nyindo singa efunda emiwatwa singa gifunda oba singa girwala ne gigetinga inflamed awo wava ekigambo ekiyitibwa sinusitis. Nga kye kirwadde? Ekisookera ddala, ekiwanga kino kirwala bintu bingi ebireeta ekiwanga kino okulwala. Era n'emirimu gyakyo emikulu ne gifa. Nga bwe nabagambye ekiwanga kituyamba okusa, kituyamba okukonga olusu. Okuwunyiriza? Yes. Okukonga olusu. Ne mpulira nti oli afumba pilawo. Mulimu sensory nerves. Eziyita mu kutu gy'ekiwanga nga zikuyambako okukonga olusu nti owaayi wano leero baayokeza baayokeza mbuzi kana kawooka nkoko owaayi abano ba mukene abakazi manyi tuga nti sirya mmere ku Christmas kuba akawooka bakampiseemu ekiwanga kikuyamba okukonga olusu okutaasa omulabe oba okuleetera obwagazi mu mbeera ez'enjawulo. Omuntu asobola okufuna obwagazi bw'okulya emmere olw'akawoowo. Ekiwanga kino kituyamba ku ekyo. Ate era kiyina engeri gye kigatta n'olulimi okwongereza ne ku testi kubanga akawoowo kano kakola nnyo testi. Newankubadde ne salivary gland zikikola okuva ku lulimi naye. Era ne test y'ekintu ekolebwa nnyo ekiwanga. Kakati byemu kituyamba okusenda obukyafu. Omuntu osobola okusika empewo oba omukka omubi ekiwanga ne weyasimula mukka ne gufuluma nga tegunatuuka mawugwe. N'okwata ku nnyindo. Kiwanga kye kikuyambye naye bwe kirwala emirimu egyo gyonna mye kati ekiwanga bwe kirwala waliwo ebisingo kireeta okulwala ekisookera ddala okufuna empewo enkalu okukiyingira ennyo ekuyingira nga toginaako control. Yes. Nayo ina control osobola okuyingira n'ossa n'ofulumya naye omuntu bw'aba atudde ku boda boda empewo emukuba aba taginaako control. Omunatuka ekiseera nga empewo yemukuba n'emuyingira paka mu miwatwa gy'ekiwanga sinakindi emu n'etuuka ne mu mawugwe kati singa empewo ekuyingira mu kiwanga naddala mu abatuula ku boda boda nga temwe protectinze temwambadde helmet masiki nungi nnyo omuntu ojja kulwala ekiwanga era abantu abasinga balwadde ekiwanga abaana abato balwadde obulwadde bw'ekiwanga ekiwanga kino tekirinaako myaka. Osoosanga omwana ow'emyaka esatu alina sinusitis onoomukadde alina sinusitis. Abavuzi ba boda boda abamu baabawaliriza nga yambala elementi ate bw'ojja bw'omala ojjambala weebikke bw'oba ogenda okuvuga kikuyamba empewo eyo obutakola ki bwekuyingira ejja ku affectinga sinus cavities zikala zo zirina kubeera ntotobavu nga zizaala myokosa oba zizaala myokas zituka ekiseera nga tekyasobola kuzaala myokas oyo tezikyasobola kuzaala minyira giseerera egyo egibeera mu kiwanga kati bwegyaba tekyasobola gizaala kijja kutandika olubibi olujja tandika okugenda nga luzimba lujja tandika okugetinga inflamed omwatwa ogubadde omugazi wafunde otandika okufuna ekizibu oyasimula oziira towunyiriza olumu omutwe n'ebizibu ebirala nga bwe tujja okubiraba. Kozemu. Ensonga endala eteeka okulwala ekiwanga infections naddala influenza
Obuka bwa senyiga abantu abalwala cold and a cough omuntu singa olwala senyiga nga tomujjanjaba abantu bainendoza nti senyiga nzo wange yewonya yeka tumugambo wayi olwala senyiga kamula kunimo onyweko immunity erinye omubigulwanyi sobo ukobo owanga jagenda yeka namanyira katone senyiga nabeera muli natani koko obuko obo bubeeramu nga gwe tobulaba nibuko kotoro bubi lwekiwanga ogenda okulaba wayi senyiga yajjanga n'agenda nga takyagenda obadoga mbwayi senyiga yanumiranga enaku satu ate kati agenze mu wiki wiki tibiri ofesa ozira tosabulungi injuries ziri accident accidents ene aza injuries mtu aso kubwe ngumi kyobula abakubi b'ebikonde batya nnyo okwogeza okwogerera mu nnyindo babono n'amagumba g'ekiwanga ne kigetinga inflamed n'abantu abalwana lwana ennyo bafuna obulwadde bw'ekiwanga abantu abagudde ku kabenje asooka kuba ofeesi eno n'agamba asaana obuse obona osinga okunubuka balowooza nti bwanubuka afunye naye omuntu oyinza obutanubuka naye n'okosa munda muli mucous membrane sinus membrane zikosebwa gwe notalaba kuno ku ngulu ng'okoseddwa kisobola okukuleetera okulwala ekiwanga maxillary eyinza okukosebwa oba esmoid oba sephenoid eye infections singa omuntu abeera n'infection z'amaaso n'atazijjanjaba tulabye nti amaaso gano gagatta nnyo ku kye tuyita frontal sinus ne maxillary singa omuntu ofuna infection oba allergy y'amaaso notagijjanjaba kisobola okuleeta okulwala ekiwanga era abambala ne kugamba omwana alina infection y'amaaso amaaso agakunya oba allergy agakunya gamusiiwa ekivaamu atandika kuba myasa ekivaamu atandika butasa bulungi ekivaamu senyiga takyamuggwako naye nga kyatandika na maaso ekyo nakyo kireeta okulwala ekiwanga waliwo ze tuyita signs and symptoms manyira ku ki nti ddala kati ndi mulwadde wa kiwanga ekisookera ddala abalwadde b'ekiwanga wakyo tuyita ENT allergies. ENT. Oh, eh. Ears, nose, and the throat. Omulwadde w'ekiwanga bafuna nnyo ENT allergies. Abasiibwa amaaso, nabanga akunya amaaso, akunya ennyindo, asiibwa emimiro. Buli kadde ayagala kukiryalinga mimiro. Aba buli kadde amaaso agakunya, ennyindo azikunya, akuba emyasi. Ekiwanga kyonona ENT system. Ensonga endala obutagwebwako senyiga. Nti abalwadde b'ekiwanga buli kadde abeera ng'alina senyiga. Aba ayogera ng'alina senyiga. N'omugambo waayi. Oli mulwadde wa senyiga. Mba bwe ntyo bwe mbeera. Naye nga kiwanga kye kimu affectinga. Yalwala sinusitis. Abalala bafuna ekizibu ekya. Waki kye tuyita post nose drip. Oba drainage ekiwanga bwe kirwala kigenda kyononekera mu mucus ne inflammation zala zigenda zeyongera kireeta kye tuyita halitosis oba bad breath okuwunya akamwa abantu abasinga antugamba kamwa olw'ensonga omuntu bw'ayasama bw'ati w'owulira naye nga n'ennyindo oluusi bwasa era ekivundu kiba kivaamu kwata ku bibatu by'obwoti bigatte ose ojja kulya olusolo kuvaamu oba oluwulira nti sirulungi era omulwadde w'ekiwanga atandi kugamba naye nnina ekiso kyempulira ekiva muno bwe manga nyigiriza akamwa n'ennyindo kubanga bw'oba onaaba oyogera bwogezi tojja kiwulira oba abakuliraanye batandi kugamba waayi akamwa ako tosenya naye ng'osenya bulungi ekibobe ne waliwo ebintu ebibeera mu nnyindo kakati wa ekirwadde ekiwanga kireeta kye tuyita nose polyps okuzimba ebinyama mu nnyindo bw'ofuna infection z'ekiwanga oba sinusitis otandika okuzimba ennyama mu nnyindo ennyindo eyo nga bw'ogitunulamu tekyagguka bulungi olaba nga waliwo omuwaatwa ogufunze esigadde kunoze tiru bw'ogitunulamu bw'otyo olaba nga si bw'etyo bw'erina okuba ate oluusi nga bw'otunula mu ndala amu n'akugamba ennyindo emu essa nga bw'akola ng'awuliye emu essa emutessa oba bwonna bubone bwakwekebera nti oli akwata n'akola n'awulira ng'omukka guyitamu n'akwatako eno
nga uli ya teye. Uli agama na uku gulegani la dala. Olusi nga kumachia. Asoka na kutia kufuruma bweru. Nga uli ya inazi ide. Na yichiru nji kubivu gani kakiwanga tuchijia njaba. Nekitele ila tukuwe dagala elio kunywa. Eli cleansing system. Netukuteka ne kunose drops. Ezi cleansing munda mchiwanga mwenyini. Elio kutonyeza na okunywa. No libera ko kumale banga wakati wo mwezi no miezi ebiri okusinzira ku stage kwe kituuse amba baba kiri ku chronic stage abamba ku acute stage abamba developing then other complications ekiwanga kirete ebiwadde ebirala muntu kisobola no ku affecting obwongo memory loss ekiwanga kisobola kuleta memory loss kisobola kuleta persistent headache okulumwa alumwa omuntu ogwa buli kaseera kisobola kulwaza amawugwe iyo infection esokutanika okugenda paka maugwe munane ko kubanga tachi asabulungi abo ne batanika no ku developing asthma nenga kyava mu sinusitis balafu abatugoberera mwe bale kubanga mutambula na fe era na fe twe ya mo kongera kubawereza era tuongera okubayo zayo za no kubagalize nakwe enkuru okwongera okuziyitamu ana mu abafuniddemu emitawana tusamu kama mujiite mu mangu musobola kubanga ate mudda ku milimo nga mukama ye mubezi nze Dr. Senjube tuenzenye tuyanze ki Dr. Richard Senjube Sinuses omutegedde gwa mulina bakugambye tusobola kubanga ojja wano ensonga ngezo ezikolebwako mu kaseera katono nnyo ebintu nga tebirina pakubanga bitutebukako tutandikidde akulezen singa nawe ogaana okujjanjaba omugejjo ogokona actually sina mugejjo pasi naye olubuto nga lukutabuseeko nawe osobola okubanga ojja wano bakuyamba okubanga bakukendeza ku lubuto lwa wazaala kuba tunabanga okuzaalako ensonga ezo Dr. Richard Senjube ono ku Bivo Organic ajja kubanga azikolako bulungi nze ujja mu Stephen Kibanda kwagaliza akaseera akalungi Mukama Katonda akumpeera omukisa.